kakati ensonga za Kagabo teyewunyisa. Kagabo okuva mu ntandikwa twamulabirawo nti Kagabo ng'era erinnya ye Kagabo talina makulu era lino eggwanga mwesoso okulaba abantu nga bayivu nga is a professional doctor naye ng'ebintu byakola odda mu kamooli n'omulingiza n'ogamba nayo doctor. Can you imagine abantu b'omukyalo eri Rwengo ne balekawo abantu bonna ne bakwata ne bakakata kulonde olwa ambuleera. Kale Bobi Wine ali ku kizibu nti ebiseera ebyo buli eyajjanga nga bamuwa nga awa manta okulanga tuteekawo ekibiina kya National Unity Platform kisobole okutambula kibeerewo kati ne bakagabo mwe bajjira ne bagira mu muyaga naye kati atukoze bulungi kuba kati Kagabo ali omu abalonzi b'Erwengo gye bali kyogamba bwe yagenze wa Museveni n'abalonzi b'Erwengo yagenze nabo kitegeeza nti ye yagenze n'alya kamukulu we ne bagamba okalya dda kakola ki okalya dda kaddadda era kyosiga kyokola ki tubuzayo emyaka 2 kitundu tugenda kuddayo Erwengo Bandalwengo basalewo kubanga be bali mandatory ku kiki balina okutuleetera naki bayo ne kyebetaaga kuba omuntu wabeera mu kyalo eyo tibi kyali biri ebyaluli nti bano ba mu kyalo bano ba mu kibuga tuli ku wano tuli ku kyalo kimu one global village amahuli egatambula abantu n'okutegeera kale abantu nga Bakagabo si yekka n'abalala mwebali bakazi be Bashiri mwebali muno bakansala betwalonda nabo gye bali wansi ku ground ng'oli kansala tebalina makulu Bobi Wine bamumenya yekka. Kale tusaba nti Twaha Kagabo bayagenze kyatukoze bulungi ekifo kyafa kirese kikalu atulaze era beetaaga Erwengo mweteketeeke ne mulundi guno ajja kuba wenjawulo nti abantu bajja ku ekibiina kijja kujja ku ground obukiiko we buli structures zirwero set kitegeeza nti abantu bajja kulonda abantu abali competent okulaba nga basobola batudda mu bifo ebyo okukulembera eggwanga okukulembera ebitundu ekibiina kyenali abakiise kuva ku lukiiko lwa Kisolonna okugenda ne batendekebwa mu kyaka bagenda ng'abantu ekibiina kya NUP amaanyi gali mu bantu bakiyita people power movement amaanyi g'abantu kati gwe ne bwogamba nti ngenze kulya ssente oba ngenze kyogala kati kubolya ssente nga n'abantu ku ground wakisa bawere emitwalo 15 oba 2 obukadde obubiri abalonzi nabo babalidde kyogamba goboli ono obakyusa endowooza yaabwe nti kakati bafuuse b'NRM kale kina kugambye nti kino kye tugendamu abantu bennyini balaba ate buli lwobeera nga nze simanyi na ggwanga lino kikirifuusi abantu bagwereddemu ddala ensa abantu okulya tindi tekibalinamu kaddakiika naye mukole bali bansambo baali basajja bakyanjo baali bayimiridde nga mukulembeze ajjira nga ola nti mukulembeze kati bakulaga n'omuntu nga MP nga wempite bumusana ne bagaa nti wuyo kansala naye nga kansala tasobola kuwandiika linnya lye naye nga kansala bakeera mu kunywa mmindi babire mu kutamirukuka n'abeerawo nga manyi bwe ndeeta emmotoka ku kyalo olwo mmaze kansala si gwe mulimu kansala is to cancel okubridginga bridges okugatta gaps wakati wo ne gavumenti n'abalonzi bo n'obagatta ne bafuuka n'oba nga osobola okubasakira kansolo ngayo bwe beetudde mutuule muteese tebaabamu tebasomerako ddala obutuka okuteesa ku bajeti badduka buddusi kamera ne zikuba nga bakansala bonna badduse kubanga bateesa mu luzungu talumanyi naye mwe ku kyalo nga twagala bataasomerako ddala mufune abantu nga wa P7 kale ne mboma mwagala bataasoma nga kimwetaaga waakiri P7 kuba asobola okuwawanya ebigambo Solomon le n'akiyita Solomon era ne bategeera nti akyogeddeko kale nno abakiise okugamba nti simayi bagenda ne bakitafuya kibiina naye nga ku mulundi guno kyenkakasa nti wajja kubaawo strategic actions okunoonya abantu abakulembeze nga bali aggressive nga ddala bakulembeze nga bajjudde kakasere kupakuka era ensonga egenda kutambula bulungi era amakakasa nti mu kalulu akajja ate tugenda kukubira wala kubanga structure kati weeziri bajja kujja ku ground babuuzani asinga amaanyi ujje wange makira ngende Magufuli yavuga kale wa Magufuli yavuga katusobola kulonda mulala era bona omulonda Magufuli ajja kukuba akalulu wanze natandika okukola emyaka kati ndi mwaka gumu kitundu mpeereza abantu nga siri mulonda amakubo ngalongoosa buli kimu nkikola kati gwe bw'ogenda wekka nze Magufuli ne bw'otampa kaadi era siri bantu baga nti nkujjubana lwa kaadi ya kibiina nze amaanyi gange gandi mu bantu kubanga am working already kati siri mulonda abakulembeze abamu ekibaleetera okuwagusa kyena kunnyonnyodde nti bagenda ne badda ku kyalo ne balimbalimba abantu ne babako kye bakola naye nga mulimu bo temulimu elementi y'abukulembeze
kubanga okubeera nedda bagamba akali bakendo okalabira ku mukonda ne bwobeera ng'oli muzadde awaka abaana obatunulira ng'abaana b'ozaala n'ogamba ono omwana wange wanjawulo ebigambo ebimuvaamu nenneeyisa mu bantu kasi kiri kye nakunyonyodde nti oli bamulonda kuba kansala tamanyi kifo kyatuddemu buzito bukiina ye bw'alula kansala n'asigala ku leva eri gy'abaddeko nga tanabeera kansala bw'oba ofunye ekifo ky'obukulembeze respect that position ekifo kitwale nga kya buvunaanyizibwa tandi kukweyisa ng'omuntu w'obuvunaanyizibwa oba toyina magezi ku nsooka enyo nga mwagwa bugwi abamu abajja olw'omuyaga noonya ku bantu abakusinga kufune ba consultant bweweebuuza ku kyalo babaako abagezi abasobola okukuwabula nosobola okubeera ng'oli mukulembeze ajjudde ne weeyisa ng'omukulembeze so si bino ebyokuyugayuga n'otululya kansala tomutegeera ate yageze mu State House ekibiina kigamba temugenda ate n'ova ku nnono y'ekibiina abo bakagabo so that is nonsense. Enkola ya kunga yali nnungi era kukunga bakozesa ekigambo kunga nekitegeeza mobilization to mobilize the ground mobilizing abalonzi okubagatta ku kibiina okukyongera amaanyi abatutuwagira bajje on board ekibiina kisobola okubeera nga kigundidde kifuuke ekyamaanyi kakati ate kunga yatuuka ate neyingiramu abamu ate bahuliganizi ne balonda abantu ne babateeka ku bukiiko kunga naye ng'oli talina kyonna kye yali akoledde kibiina naye ng'ali awo kukunga ku lukiiko alumamidde talina kyakola toyinza nakubuuza nga alina omuntu gwaganda mujje mu NUP kino ekibiina kirungi kale nkukakasa nti bwe tunaagenda mu maaso ekunga ejja kgenda yeetereeza era tutereeze tusobole okulaba nga ensonga zitambula kuba kati obuzibu bwe tufunyeemu nti abamu ate bajja mu kifo omuli abakulembeze bafate ab'ensonga ng'oli mukulembeze mugundiivu kati nga byempulira e Masaka era binkwasa ebusungu era simanyi namayanja kiki yeeyita kubanga Mpuuga bw'ayimiriza nti nyimiriza enkiiko za kunga kubanga ye mumyuka wa president Robert Kyagulanyi mu ggwanga bw'aba ayimiriza nti enyimiriza emirimu gya kunga nga president Bobi Wine tavuddeeyo kugamba nti zigende mu maaso kitegeeza nti ne Bobi Wine akirimu the moment Bobi Wine abaye agamba mujje twetegereza ensonga eyo kitegeeza waliwo obuzibu kati gwe namayanja ayisa mu president wo omumyuka mu Buganda wa NUP eyakulembera ensonga olw'okuba olina biweenoonyeza ekigendererwa kyo kiki kakale ebyo byolembegerera gwe namayanja tukulabula togeza n'ozanyira ku kibiina ekibiina abantu bafudde nnyo abantu babasibye ba Olivia otabali mu makomera bamaze ebbanga ddene tebamanyi n'abaana baabwe bwe bali tebakyalina na mukwano gw'abaana mumuli eri muli ya ssente mweyagala mutabulatabula Masaka ebbendebende lye twakwata muli tabulatabula mulimu elementi eri simanyize nali wa kibiina gundi tubalabula tukoye ebintu byamwe by'ekiyaayi mugenda ne muveene mutandika okulya obusente ne mwefuula abamaamidde ate ndi kubanga bw'oba ojemedde Mpuuga lwaki temudda bbali ne mutuula ng'abakulembeze abakulira Masaka kubanga tuba ennyumirizaamu tujja kuyisaamu eggaali erinnya nze Mpiima William Magufuli the ghetto governor Vane Makindye wetuli abantu tubategekedde ensisira z'ebyobulamu abantu tubayonjeza natandika dde okuyonja abantu mwaka gumu kitundu ninga omulonde nga tesiri mulonde ne bokkirira wansi gye ndi kye nagambye nti siri mu bantu ate bagujubana Bobi Wine yakugamba munoonya bukaadi mukolera abantu tokoze kati Magufuli ali eyo akolera abantu ng'ogenda ofubutukeeyo ojje mbuwe ojja kusanga Magufuli munywevu ng'omwana ayimba Magufuli omukadde ayimba Magufuli buli omu ayimba Magufuli nze ndi enkya nzija ku Mubaraka kola bulungi bwansi ndeke ekyalo kitukudde ntegeka ensisira z'ebyobulamu tuyigiriza abantu emirimu gy'omu mukono kale kulwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka wange